Ate mwatudu luno lutalo silwa kugwa wetondere omukulu Bobi Wine atera wegate kuchibina echanupu tukuwe akakofira oba kayite kaberet akapya olunange nkusonyiwe nsonga zibaza mawulire eyayogedde ebyo omukulu King Saha yavuddeyo nayambalira Bebe Cool buto namugamba nti olutalo lwabwe naye okuggwa omukulu ono ngakkiriza King Saha amwerekere wali ku kitebe ekya nopo olwo asobole okubanga atemo tuyetondera omukulu Bobi Wine byonna byazze amwogerako nga tamuddiza ate na buli kimu kyazze akola olwo King Saha afune ekinyegenyege ekyokkola ki ekyokubanga amusonyiwa ebyo byonna atemo tubyezze akola nagamba naye we kibasse ekyo ye ne Bebe Cool bakyalina embiranye mpaka olutalo lwabwe si lwakuggwa nga naye bwe yalemera ku munne Bobi Wine nti buli kimu oli yadde yamuleka amadaala mangi wabula asigala amulipira asigala amubuukira buli wamu waba agenze omukulu King Saha tasiba zikweya ye yabagambye amazima nti kyekyo kino kolebwa nze okusobola okubanga nsonyiwa Bebe Cool naye we kiba si kyekyo ye nja sigala muyita zaakayo otadde ne kitabani kye kale ku PROJOURN media omupya subscribing atweyongereyo.